abayimbi babaddewo bangi nnyo naye nga bazze kusaba independence. Abayimbi bano bakoze ebivvulu ne batuuka n'okuyomba n'abasumba tebabawagidde, tebakola batya naye ate buli muyimbi azze wano owa gospel nga si wa wano talinawo pasita we wano ajuza kitegeeza nti waliwo ka independence ke beetaaga abayimbi ba wano. Waliwo ka independence ke beetaaga abayimbi ba wano ate era siru n'abayimbi ba wano abakikoleredde nabo bajjuza. Omusumba Wilson Bugembe concert ye yawalirizibwa okutwala ennaku 3 yali ku Serena olwokutaano n'abeera ku Serena olwomukaaga n'abeera ku worship house olw'Essande ennaku zonna zajjula. Ekitegeeza nti gwe bw'obaako wootadde concert n'abatono ababeera okubeerawo ne batajja tewali aliko buzibu bo weetaaga independence. Era Katonda nsaba atuyambe ffenna ng'abaweereza tusengamu obuweereza ekitiibwa. Omuntu bw'alanga otegere nti ekyo kyalanze naawe ng'omuweereza okyetaaga. Naye kubanga lwo miinizi nyingi abantu basabye independence yaabwe nga baweereza nga tasobodde kujjaawo awantu awabadde awazewo ennyo okugamba nti gundi wali ne gundi wali kyabadde kizibu okutegeera nti ono yazze oba teyaze. Basabidde n'emayumba gaabwe ne mu bifo byabwe bitali bimu naye nga kyatuwadde ekyokuyiga nti togaananga kujja ngoloza nti abantu bakumanyi wali tewabadde waani gwe bamanyi.